Infomedia yafetu kusensonga. Kitinaba tukako. Katuwe naduka, nyumba nalina ziba ya kalina, ya bivao. Naduka muita fiyo, fiyo, ngandeka, nanziruka. Kalinoza ya uli danga mkulachi, muita. Ya ita, fiyo na avayo. Ngamulaba. Ngamulaba anze. Fiyo ya avayo yali yesibie esuka. Kuba yali yebasi, yesibie esuka. Na hee, ndoza cha mujayo, okuli ya saundi, noize ya chilombeje chako langa ngachigira, ngachika. Nokuli la kuze dobozi ya mwizi, sali ali ya maanyi nyo, ngawo ito mtu ngolaba okufa. Kati ya wae weta bili omutili ando babulobi. Mwamutuwe gwevulungula we kutu negunzi za eri wansi, negumpani kako nenda wakugulu, negunzi za eri wansi, mpani kako nenda wakugulu. Kuzangaraja na chimujuli ya sindi wano mkwano nyamba, mfa, miteji nyeze. Nali mulaba bulichimu nalinchi laba. Miteji nyeze, nemuga kuza nzija mkwano, nenzija, nemu butufu, nga msaja wangalimu miti, jaka litunse, minene, jisinge jama sanyalaze. Nero mchala ya tuwa mfuna. Yavayo ngataina scratch yonna ku body kubanga ngeri je garment yali yesibyeresu era bali obala bakale kiswaza amna yali naked ashegera nzeke nyini nze nauli yange sale emwe dwa mungu mugugo mugu mungu wetu kudde ku mutima gwange. Nana Hub Mouthwash lye dagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. Basebo ne banyabo mbalamusiza amannya Mama Fina akwira abasabo b'ekinnansi mu ggwanga. Tusobola okulabula abantu mwenna mu Uganda yonna n'ensi yonna okutwaliza awamu nti nina abafere abakozesa erinnya lyange ne babba abantu. Bali ku Facebook, bali ku TikTok, bali ku mikutu gyonna. Nga beefudde Mama Fina. Mama Fina oba onoonya obujjanjabi oba weetaaga bujjanjabi obusinkana bulenga wokka Mityana Road lunaku lwa Sunday. Mama Fina tajjanjabira ku Facebook, Mama Fina tajjanjabira ku TikTok. Mama Fina essimu ze zino 0772 458964 07 82 95 17 21. Oyo gwodiringa naye ku Facebook oyo mufere si Mama Fina. Nali nonya mukazi n'omwana kubanga embeera yonna yagenda obaawo. Nebaza Katonda nti yakozesa nze atiisa okutaasa obulamu bw'omuntu omu ashegeera. Yadde gwe wamutaasaayo. Katonda yakozesa nze. Mshagera. Kubanga nze nali na inakera na ewe sawa 12. Nze msajja wange. Mshagera. Msajja wange bya dala tubira mu mbera yonna. Biradanga famu itandiko shagera. Tubira mu mbera yonna ne tupamba na mbera yonna shagera. Ekimbeza naye. Muvubuka nanze. Na hiyo mvubuka ya galo kwe gatako, kwe yongerako, aveko chavera kaina, echirabe echironje. Katonda ya mua echiraba soo training embwa. Na haji training, neno nyeleza bomu, izo zemula zivaleta kusini. Zino nyeleze bomu zikolebechi, ababazi leta sibe bazi training. Walu wabantu abali mabega wechi ntuecho, abata sovula kuvayo ya kati yomu kwa havo. So nenda nga ine chirote echironje, na hinga yetaga musu. Supporti oba ne guidance mu ngeri emu bendala nze ne mbaawo naye mu mbeera yonna gye tuyitamu shagera. Kwasi bifa media tugusa ensonga kino kitundu kyaffe kyakubi tukyali eno kitenzi mukulu gwe tulinaye wano yawataasa muganda waffe gwe tutubadde naye mu kitundu ekyasooka era naye agala kuba nga atunnyonnyola yo yakiraba atya era kyajja kitya pulogulaamu eno kutuusibwako bannaffe abaziwa and sons wamu ne bannaffe abanana abo mouth wash. So tusanso kulaba ai sewa so nsanso bala embere no yatoka weta era yakusange etyo embera nze ndinge ni yakola interior designing na ye na vaxite sawo msambu gwa chiro nze ninembwa ndi dog lover ninembwa na yomwa miono rumu abadde amfunire nyama
era ya training embwa zange mkwano gwange sokati namukubira ne muganga ndi staka ndi ku site njagala maize chenkola naye embwa za ntezinalia embwe nyamebao kama wabaga bilide nyamebao naye ali weddeo kasera ako naye chinenge je chante je chanko atakenyo ku mutima gwange embwa zange okusula enjala chegera kumbe katondo kuyaya na yakuteka mweche chembwa chegera nsobolo kukerewa kuza nchimeye nyama kubanga yali ngambye anterekedde nyama yembwa soka akati bwenakerewa kuza nemuka kuza zuku kafamu yonembwa ngazimmanyera na bakanga bamai no mwana mmai no mchala mmai nenju yonanji manyi kakati wena jane mugama mwana oli musajja musajja tabanga nga yebase sawa zino esaze muganga ziri 12 ze sizikeranga ko kufamu ewe kakati nanga nemugamba naye zuku kaboy nemurogeze tuletere nyama naseka na ngamba goyi nache weerabidde chegera nanga mukubalwa ali kale nakola mbera katonda yateko kuyaya nako ku mutima gwange okubanga azukuka ninjogere bigambe bisomoza kale biso ku mume kinganti azukuke chegera naye nali ndi awo munaye nazukuka we azuka yafuluma ne kale diyoke ngakuba music yakuba music nze nali mazo red okwetola farm yonanga njirambo denge erikiria nanga menyama yiri ku keno inyama onajija ku keno yali mu bucket wali wakadomola mwe tujitambuliza ninjiteka mu kadomola ya wali we mbwaye bajita sport Belgian Malinois pure naye bade papping eringa miezi na bade nonji nyo kakati embwe yo yali ku kisawe nge ine mwami gwebogolira kale nze nengamba muli muyenge embwe mubogolera nnyo mpima kale we nachogera wetu mpima kitegeza muntu omukesi kati we nagamba mpima nga neyogeza nze ka kai namala na agenda oba yali aze training ampiro bachia simanyi kati embwa nejja jendi bwe yajja jendi nenkwata kunyama yennyini nenjirisa ko njikaga gweno kasajja gwe weyagaliza nnyo bano bona bali wali bali nze gwe were sembu sebo nenjirisa kale bwe ntyo ngansaga nayo kuba yali emmanyi kati kuza na afuruma yo yafuruma ne mugamba twaine mbwa je twali tuguze bajita aski ekika chayo twajigula milioni 3 naye twali tujitudde ku mating ngefunye female iranga tusubira papi nungi kuba papi yaye baya senting ziwerako abamanye chemba bakimanye echo kananga mara ko ngamba aski najijeyo kuba yajja muwaya transport ino wa boda bichi nagenda bajijeyo kati bwe yangamba ne muga aski yo naitu jitwale wange mchikomerebere yo chegera je mpangisa nanga naigenda kunzirugaza chegera igenda kunzirugaza jaji tuja kitwa rore gure chegera bwe yangamba bwa netugenda nga tunyumya mpola nga tunyumya mpola nga tunyumya wetunyumya kupichi kubanga rujukira abenyama bali mamukubide simu wali wabenyama bali batu senga bamukubide simu kati au kuchisai wali wakakuba akakirira wali una emechikube chambuko kuite eno kumuzikiti gwa jagende eno kati ko akakuba ako bundi omuti gwali gugudo renkube badeto nyenyo ogwa kaito nsinga gugudde nga pichite itawo nga eba ya kusitula anemuka koza sigenda ite yo wali nambuza wali wati eyo na ye mukirombe wali wati ko benkuba wetonya waba wabiye wabayo itakanga listus nemuka sigenda ite yo si wabi na sigenda ite yo ngenda kuitire eno waguru kati twali tuchali awo nditulira kintu ekyabwatuka twali kirombe nga chika nze nganze kubanze katonda yansasira nampa eddakiika okutandikira awo wengendo kunyumiza ekirombe we kyabwatuka ama netutunula nze nekuuza kati kuuza nadduka emisinde nga ayita nagamba fiyo yagenda okumala erinnya fiyo yayita emirundi esatu yagenda dimalayo nyumba ye yali ya Wood House nga country house ya Wood style omwetwali tujizimbidde na walampa bwe yawalampa nayingira munda kati nze nali eno nga piki yange erimu omuliro ngetokota naye nga temuli giya kati nga nkyuse bwenti nga ndaba ye mabega nga nkyuse ntudde ku muto naye nga ndaba ye mabega kati ekirombe ekyo bwe kyakkamu wansi
nekitandiko fukula bwe kiti ettaka ngemiti jigwa joka oshegera emiti we jagwa joka nga ndabe embera eno muyaga gujja gworekera kuza jali oshegera kati kuza yali awalampa wano waguru amaze kwa awalampa agenda yingira fiyo gwe yaita fiyo na avayo nga mulaba nze fiyo we yavayo yali yesibye esuka kuba yali yebase yesibye esuka ne ndoze kya mujjayo okuulira sawundi noize ekirombe kye kyakolanga nga kigira nga kiyika nokuulira kuze dobozi lya muyisa lyali lya maanyi nnyo nga woyita omuntu ng'olaba okufa kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna ng'olina obubonero buno wammanga naye ate n'osalawo kubusiriikirira omwami ng'ofuyisa kumukumu naddala mu biseera eby'ekiro oba kye tuyita frequent urination during the night omwami ng'olumizibwa mu ndira oba kye tuyita low abdominal pain omwami nga tokyasobola kusibwa musulo oba kye tuyita inability to hold back urine ssaako n'omwami nga obabuukirwa ng'ofuka oba kye twandiyise burning sensation during urination obubonero bwonna bwonna bulaga nti prostate gland yo yagaziwa era ku advanced stage muvaamu ekirwadde kye tuyita prostate cancer kale n'olwekyo wandibadde weefunira prostate lax capsules ku namba y'essimu eno 07087683 oba 07607716 Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Kati bwe yayingira ono n'afuluma ye teyakimanya ku speedi byonna byenna ngenda okunyumiza byaliwo mu ddakiika bbiri ku ddakiika bbiri olwo yali eweze nga ssaawa emu bwetyo kati bwe ono bwe yafuluma ono teyamulaba kubanga ye kyali kimututte yakiŋŋambye jjo nange naŋŋamba olowooza nali nzizeeyo okugyayo omwana ne fiyo nali ŋŋenza testi nfe nabo we yakiŋŋambye jjo oshegeera ne mugamba naye nti wetuminkiriza bye bigambo byenamugamba bye mbagamba kati wetuminkiriza kuba Katonda ye yadde ne pulaani ndala nawe n'osalawo endala naye Katonda o yakulaze nti w'amaanyi okusinga ggwe ye message yenamugambye jjo lwaki yakulaze nti w'amaanyi gwe yagala mbu ogende ofe n'abantu bwe yendowooza ye n'agamba ayagala gwe ng'oli mulamu okitegeera kubanga nze embeera gye nasulamu nakeera ne mugamba ku makya nasuze bubi nnyo okuuza naŋŋamba ate lwaki mwana embwaza nti ezaalidde naŋŋamba man nga kibi kale kye yaŋŋamba ekyo naye ng'embwa esobola okubaawo ku lw'amazzi kubanga embwa ezaffe zirya nnyama tufuna ennyama gye tugijja oba mu lufu lwawa ziba zirya nnyama ne dry food kati kibana kirungi n'otagiwaayo olunaku nga lumu neenywa amazzi gokka kigiyambako ku sisitimu yayo kubanga ng'erikkirya bulungi okyegera naye nze ate kyannuma nnyo kubanga zisuza enjala nekinteeka ku bunkenke okyegera naye nakitegedde embeera emaze baawo nti Katonda yali atadde okuyaayaana kwange ku mutima nsobole okubaako kye nkolera ekkuuza okyegera kubanga we natuukawo nkuddirayo wali eri nga alinnye waggulu okyegera kati awo we yalinnya waggulu we nakomolaba nenteeka muggiya nga ndaba nange kigenda kunziikira okyegeera ne nvuga piki nenjisika omuliro mungi nnyo nenyambuka ewali akasozisozi wali eriyo wali siini we twajja omufiiyo n'omwana
waliwe wali akasoza wali ebikomera ne mpakinga onendokinga pichi anenzija kuzangalaja na chimujulia sindi wano mukwano nyamba mfa emitiginyize nali mulaba buli kimu nalinchiraba emitiginyize ne muga kuza nzija mukwano nenzija ne mu butufu nga musajja wangali mu miti ejja kali tunse eminene gisinge jya masanyalaze nga mukutegera kwange nga ndaba sinange jenena mujayo ekirozo ne kinzigira duka eri waggulu wali eri waggulu main house yabwe okime jambia era naduka ndaja naduka mpugana ku pichi aine jambia nyambe obembazi ekirombe kiyise okegera naye jasolimire nakozesa kirombe abantu baalwawo okukitegeera ekirombe kye kikuba abantu bamanyi kirombe kya bloka oba mayinjo okegera kakati nenziruka mukikomera we naduka mukikomera bali bakyawe basabamu nempogani nga abana ekuuza ekirombe kiyise naye kuuza afa yetaga kujja miti netaga jambi oba embazi muzeyi nangamba enkumbi yiyo naffe katujje enkumbi gye nasoka okujja nayo naye nagenda okutuuka kyamukisa mulungi Katonda yali asaasidde ng'akozeseza abalala ne bamusikayo kuuza ashegera kuuza ye n'avaayo kati awo ekirowoozo kye nafuna ono ye sooka omutwale mu ddwaliro era navuga pichi nga wetuwoggana mugende muyambe bannange ekirombe kiyise abantu beetaaga obuyambi mugende muyambe asobodde okyegera kuba navuga supiidi nyingi ne ntuuka ku St. Stephen twali tukira ku St. Stephen waliwo sista we bamuyita Rama nangamba kuuza Rama abeerawo mu kikomera tusooke tuyimirire naye nze embeera gye nalaga yalimu nga nkimanyi webanga first aid at least alina kutuuka basooke akolebweko naye mugambe Rama kasitonda azeewo nja kudda okyegeera kuba nze nali simanyi wo waali naye Katonda kye yamuyamba yamulekera okutegeera ng'embeera yonna agitegeera kuba n'okulaajana yalaajana naye ng'alaga ategeera okyegeera ne mutuusa ku St. Stephen naye nga ngamba kimu famire yange abaana omwana wange mukazi wange Julius famire yange ontwala naye famire yange okyegeera ne mugamba famire nkomawo kati bwe namutuusayo ne mukwasa abasawo St. Stephen ne basigala nga bamukolako ne bagamba omu abeewo asigala waliwo gayi yankwatirako emabega kuba nali nziruka nnyo ne balisigala nga bamukolako baali bagamba omwasigala naye mbagamba asigenda sigala kubanga abadde n'omukazi n'omwana njagala kuddayo kulaba mukazi n'amwana ne bagamba omu yandisigadde ne mbagamba mwana demu wange muzito anywera wano eddagala okyegeera wano we mujjanjabira mumukoleko oyo nze ngenda kujja okyegeera kale ne mulekayo ne bakolako kyebakolako naye ye nga ye ayinamu kumpaka famire yeyo okyegeera yamala n'addukayo mu ddwaliro kubanga yali mu bokisa empale nga nyimugjemu yali efaanana bubi nnyo olw'ebitosi yali alinnya katanda nze ne njimugjamu kati abantu abamu abamulabako nga bwe yajja yayitira ate nemmotoka gye ziyita nga ziyiwa kasasiro atejjukira kirombe kyali kizibyo nga tewali kkubo ng'omuntu omutuufu alina kuyitira eno nga ku kiteeti keno bwe wati yasobola ofuna location entuufu oba okuyita ewatuufu kati yalinga saidi eri ngaye abamu bagamba yagwa eddalu bagamba kuuza agudde eddalu ali eri atabusa omutwe n'engoye azijjemu kuba baali tebamanyi kiriwo kati nkuddira wano nga nzira ku siini nze nali mmanyi sikeeki y'enju yonna n'ekyaliwo nali nkiraba ne fi yonna nali mmanyi nti akkiridde amadaala nga nina pikica eyo mutwe gwange okyegeere kati okusinziira ku pikica gye nalaba nga n'enju mmanyi weeri n'ebintu ebirimu mbimanyi neŋŋambo fiyo mulabi tafulumye na mwana kati kwe natandikira okunoonya abantu babiri ng'ebbanja lye nina lyanoonya abantu babiri oba balamu oba bafu naye nga nina obafu nokyegeera era nali mu kasasiro abakwata vidiyo bakwata naye saabifaako kubanga nze nalina kyenoonya abamu baali tebamanyi kyenoonya era nga bagamba mutankuula kyawo okyegeera ne mbagamba wano waliwo omukazi n'omwana singa alabise kale ne babanga abagwamu amaanyi okyegeera abamu kuba waliwo abanyambako abamu abavubuka abamu mikwano gya kukuuza abamu abakwatibwako nga Katonda ye weyabasindikira okuyaayaana ku mitima gyabwe okyegeera naye nze kakati tuba tuli awo ne mpulira eddoboozi nga ligamba Julius ndi wano nyamba yali akyali mulamu
nensirika nimpulye doboze langa liga Julius ndi wano nyamba ngalaja na nenge doboze eryo liringe lirimu eko liragali ina erivana inga walamo chegera ane ngamba sinza kweyogeza bagambe nti ngasse ira pressure je naliko nokutya kakati olwagira gayo muna agamba ne mwana muli edoboze liita Julius kati nanga unenzire nguru nengamba kitufu kirayika wali wayise Julius na ne mugamba nze Julius nange ndi uli edoboze mirundi ebiri nagamba kati edoboze lyo ndi uli ali fulu mawano kati atende tusoka ne tuchuka bali bagira wali kubanga obuliri okwali omwana mufaliso bichibichi bali bijide wamu nga kulike bititi tye bibise ko nenga byo katonda sasi dakayumba konaka awaguru kajide wamu shegera tutanku dawo mwana taliwo bichibichi ngomwana taliwo ye shegera ebyaliwo nga waliwo busawo bichera nga mbimanyi ebimu byafiyo shegera omusawo temwali waliwo busente obwali awo bana ne babutwala kati ne tudda ku kina ato ku Simon akola ki aise ne tutakula ne tutakula mu tofu twagenda laba nga ndogo emiti minene nga tetugisobola ne tuyita wa mashini awo wa mashini yali atuuse ne nasala ko nga tetusobola situla yadde enduli okyegeera era omukyala twamufuna yavaayo nga talina scratch yonna ku bode kubanga engeri gye gavumenti yali yeesibye leesu era abaaliwo baalaba kale kiswazaamu naye yali naked okyegeera nze kennyini nze nawulirange esaala emu eddiddwamu nga omugugu etukudde ku mutima gwange era bw'otunulira ka video akamu nze nali nyambadde overcoat nga ya blue nengira ne nfuna wali esuuka nengenda ne mubikako kuba nze nali sesitala abantu abamu besisitala omuntu ng'afudde naye nze nali sesitala olw'ensonga nali mumanyi nga muntu waffe ate nga mukwano gw'abaana bange shegera ne mubikako shegera bali ne bamutwala nze naye nasigala nnoonya kati PCM omutima gwange nasigala nnoonya mwana kati mwana aliwa kati jukira bw'oba olina ekintu ky'olina mu mutwe osobola okuvaako olw'ebigambo ebimu osobola ovaako kati ne bagamba naye omwana owa greda najja n'atakulawo kyegeera kubanga ye baali batendewalidda nga baliddemu amaanyi nine mbagamba gwe ntakulira wano nyamba gwe ntakulira wano tutuuke wansi naye lula gayi yali si mubi naye lula bambi nga kyemugamba kyawala kyemugamba kyakola kati mu kusitula enkumbi eyo yasembayo laba omukyala yali amuyoleddemu kyegeera yali ayoleddemu omukyala mu kusitulamu bw'ati naserera n'agwa jukira bode y'omuntu eba eseerera ng'egenzeeko ng'amazzi naserera n'agwa katonda yasaasira bwe yagwa yagwa bulungi teyawe mukanyo yagwa bulungi navunikawo bw'ati omubiri okyegeera tumubikako oyo ne bamugyawo nensigala nga nnoonya omwana munyonyonga musanvu septemba 2020 egenda kudamu okubumbuja anti miki wana mu konsati tusaabale Surubada High School ekutuusako miki waine surubada kingi agenda kucakala jahazi pia munyonyo nga musanvu septemba 2020 okuyingira mitwalo ebiri yepi mitwalo etaano ade miza ya miliyoni satu anti tusaabale ku jahazi pia munyonyo kalakowala bamwagala nabatamwagala abasaideri nabasaideno mwena mujje muwagire miki waine ate nga werekeddwaku abayimbi bonna kwagada bacomedians batikitokers sawa bbiri ez'okubacanga emiryango giggulawo tolitafujo uganda polisi eri ku security ebyokuzanyisa by'abaana byonna weebiri abaana mbaleete kati we twatakula ewo ewaali omwana nga we batakula mu ttosiri bingi ne mugamba w'emmotoka bw'oba oyiwa giwanga owaniseemu ati lisiti tulabe nga tulaba oba omwana mwali omwana teyaliimu kati nenzira nze ku kifaananyi kye nadde nina mutwe gwange nti fiyo teyavuddeyo na mwana fiyona teyavuddeyo na mwana mu nju yavuddeyo nga yeesibye ki suuka shegera kubanga firimu yonna nze nali ngiraba nga bwe yatambula katonda yansaasira ne nfuna obuvumu nensigalawo nga ngiraba shegera kati ne ngamba ow'emmotoka nkusaba busabi vuga emmotoka eyo oyite eno gyontakulireko neno wano ewali ebintu bino eno shegera
Nganza mugamba nti wano wano kubanga katonda yansasira nti nze nalinda bye ekyaliwo kyege. Kakati natakula mu bintu awo piro bikinga omanyira ebibeera mu kisenge. Naye nga nze ekifaananyi kyenfu naye omwana w'aba ali ku buliri ayina kubeera wano. Era we twali tunoonyeza okyegeera. Omwana oyo w'abadde omufalisa oyo w'abadde ebyagidde mu nju w'abadde okyegeera. Kakati omusajja oyo yatakula mu butuufu nga talaba alabawo piro, alabawo busawo, alabawo biki ebyali munda mu nnyumba waggulu. Alabawo piro biki kumbe mu kuyoola engeri gye yalibba ebimyezi ng'ena okyegeera. Baamuyoolera mu ttosiriri okyegeera. Kati n'entandikwa nnafuwamu mwana kadogo nali nakatuuma pincho nga nkayita pincho nja ne ngasumbwamu ne kakaba ne mala ne nkasirisa kale nga tubaawo bwetyo naye nkaagala nnyo bambi kubanga nkalabye kuviira ddala wansi kakati mbanga nafuwa kati ekirowoozo ne kiŋŋamba genda otakula eri mu ttosiriri eri we bajje maama mu ttosi eyo kwaseemu engalo ogezeeko ssaggulo olaba okyegeera. Nali ntuuseewo bwe nti gayi n'agamba naye mmwe mulabe guli omukono si gwa mwana wali wanyini we namugambye otakula naye nga gureda yamuyooleramu omwana engeri gye yali nti kale omwana emyezi ngeena abasooka enkana kale nga bulooka ya 99 waatyo fomu kumbe omwana we baamuyiwa omukono gwasigalayo weeguti nga kati gwe yalaba okyegeera nga mama omuntu aliko ye ntiisa ey'enjawulo okyegeera katonda n'asaasira oli n'amulaba. Era awo wenakoma tewali oba vidiyo baki ndala gye ndimu awo wenakoma nze nagenda na maiti ya mwana kubanga nze nali noonya ebintu bibiri yafisaawo embwa endala zonna zaafa okyegeera naye nga ye ayina ebiwundu ate n'ekirala ayina ebiwundu olaba omuntu bamwokera oba omugugu gwe oba ne gujja oba sitoowa nejja ng'ayinamu omugugu gwe gulimu 25 oba 3 oba kakadde nagwe eddaala okyegeera naye kati teebereza omuntu afiisizza omwana n'omukyala n'afiisa ebintu shelter w'abadde asula n'afiisa ekyandibadde ng'ekintu kyamaliddeko amaanyi kuba faamu yagitaddemu amaanyi nga bw'omulaba mwana abeera lawuze naye nga sente yonna egenda mu mbwa. Omuntu alunda embwa amanyi ekitegeeza okuba embwa emu nze ng'amanyi eby'embwa ekiikirira famire ejjudde famire ng'erina omukyala n'abaana kubanga embwa emu esobola okulya ekitono ennyo nnusu 8 kati omuntu asobola olabirira embwa ezirimu 2 okyegeera bw'oba tonywedde ennyo osobola okukivaako okyegeera. Waliwo embwa ez'aba client baali bazireese kusoma ezo bo tebannaba kuliyakitinga mu mbeera yonna naye nga bajja kujja okyegeera. Kakati asi wempulidde nti waliwo kye baagala okukwasaganyako okumuyamba okyegeera. Nze mbaddemu n'endowooza mwana okyegeera baba bayambye kuba kati baagamba nti omuntu afudde 5 million si kibi 5 million si sente entono okyegeera ku muntu ng'atandika okyegeera naye kati omuntu wena nawe basobola byogera nawe atawo kikolebwa kusaba kwokka naye katusabire abagenzi bonna mukama bawumuza ekisa olowooza bameka bafiiridde awantu nga mazima gali nti sijja kwogera mu kituufu oba muwendo naye abantu baafudde sbifu baafudde abali mu 10 nga njogera ekyo kyo nga njogera amazima abantu baafudde kubanga balwadde tukyanoonya wano fiyo n'omwana nga bali mu bantu 2 okyegeera eri mu faamu abantu baafudde ate n'ekirala waliwo abaana ababadde bakera mu kirombo okwewenja buyangayanga obwo babugobayo naye era buwaguza nga bwomanyi omuntu awaguza ye bukeddeyo okwewenjawo nga abasikali tebannayitamu okyegeera obwo bwona bwasirikidde mu kirombe. Abantu abatalina mwasiriza abadde beenoonya nga bo bewenjeza mu kirombe bo basirikidde mu kirombe naye jasi abantu abamu abolubatu ababadde bamanyi nti oyo gundi abeera awo abatali wana abeera wano be bantu abateeberezebwa kati nga nze Katonda yansaasidde ne mbaawo ku siini ne ndaba ekyabaddewo kubanga ne bano era bandibaleeseeyo wansi okyegeera naye Katonda nga we yasaasidde ne mbaawo ku siini ne ndaba ekyabaddewo kyayanguye kubanga era ze Fiona ye keesi eyasoose okukola ki okutuuka mu ggwanika era we twatuuseeyo ng'anoonyezebwa baagala kukola kujjayo bode bamutumye number 1 kale nga keesi eyomukiteezi yeyabadde namba emu yasoose otuukayo ya
Ogenza kwa nangamba mwana uza na dengenze mbukubajayo na dengenze mfena abo nangamba oba mfena abo bambere nabo mbalagenti we ndio shegera nangamba nese bona tusenga tebaliyo nemugamba mwana yabadde mwana te yabadde yo mwana yabadde nga fiya afulumyo atafiyo yaise wo fuluma nenganze nakira benti yakoze echi yafulumyo shegera kuba itakali ade linyenyali tinga saso laba kati nangamba na yo chimanyi nti wena tunude wansi ekitanda nga omwana taliyo ngendo okulaba nga ekitaka kize nenjagala nyingire wansi w'ekitanda wena bade nyingira wansi w'ekitanda waliwo ng'omuntu eyansise omuntu yansise nga nziza waggulu nga kale ali nga atayogera nga alinga agamba toyingira wansi w'ekitanda kati we yansise bwati omutine gunkuba nga gunziza wansi nzike wansi katati tabire edaleri omuti nerivate wansi nerinkuba nerinziza waguru kati awe nakomyo tegere emiti Julius jazenga jinkuba emiti jazenga buligumugu nkuba gunkasukira guno gumugungu nenga waliwo ngo omuntu anwani lilo chegera nemuganga kuza nze chenkugamba sichi kugamba anti ndabye kine kibaddewo nenchi gambo lokuyayana kubadde ku mutima lwango chegera nembera je nabaddemu kati ansa njifunye kati katonda yabada asindise nzijeyo moyo newe guba gumu ne woba gwe era byo nebi era abantu nabagambanga ngabala banze nzija yembwa kuembwa zaonanga 3 waliweza ona zaonanga 3 naye kale piece yogerwa ako eri mu million nga 5 chegera Belgian malinwa yo yawonye opise mushegera atenga kye kintu kya singo okwagala yo yawonye weri eri wango chegera Echo nenchi sanyukire ro rwagifunye nasose nengenda kuba mu kusoka ngatunonya nabade sambade overcoat nabade nyambade jean ne nyambala nechi ne nganyambade ngabwe nabade kale nenga sambade overcoat kati wenaze wakane nerongosa ako kubanga ko ro nako ekyabaawo nali nino sinsinka na bosi wange tugeeko wetulaga ampeyo kasente mwana gocho ino mayabana bange bawo mode ku Sunday bali mu kisulo naye sinakubira n'abasomesa simu sinabana ku manya kike baliko naye nga baawo omuddo chegera nkyali sitaka mwana chegera kubanga kulo naku nalina okureceivinga sente nsasule balance nzigyeyo abaana chegera naye nali nyamba dova court kulumba field na bosi wange nga ne programu ngikoze kyekyankeeza saawa ezo nga mbwe n'omugamba kangire wano mangu nzije tugende naye mu butuufu nali ngene nga ndeso ale kafi omutaka mwana siso ya kubale kange takaliba zise boy bosi ne mukubira ne mugamba siso bodde chege siso bodde kujja biki biki yali tanda manya kiriwo bambi kuba bantu bangi babagamba nga baloza kya kusaga naye manyi kati aleka yategedde kyaliwo chege ya ane katubasabire bosi be family tugusa nsonga tubade ne Julius yatasa ulambwa kuza tuchali eno kitezi olwambuza buza kitezi rusanze police we wana jetu chali nga mwena bara maulire gano ntu biri serious abantu bachali wanse eyo banji tugenda tulambwa ku kirombe eyo tulabe byaliyo fona ko twalo atukwasobola kujja ayenga tusamu kama atubere Uganda yonna omune mewe byagenze mukama gira muze kisa zemuze kuwa kabajja kwa SB family tugusa ensonga nana abo mouthwash ya kuteka mu sente dio file way alina kama akaunya alina manyaga nyenyera manyaga limwe bituli osinyaga vamo musayi we kwateka nana abo mouthwash.
Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. Abazi batugoberera fenga omwana tukubale tukutadde kukuza yafiriddwa omwana we n'omukyala tayarutunze tuzze dada tutuuka ku ground n'omukulu nga tuzze naye yagenda okutulambuza nyumba yakuze ebaddewa ye basurvivinze batya andi bbanga kino kyekitutte okubeera nga kituuka wano mbadde nze sijjanga keenu nekiraga nti kasasira badde ku kibangirizi kibadde kinene nnyo kyamirako n'omuddo ekyaza lubadde lusozi bwe lutika kuliko n'omuddo kati nga bw'olaba luli eri wekiri kyebambuluddeko bwekiti kati kyasooka kukkamu bwekiti kyawati ku mundi gumu ekintu nekikkamu bwekiti bwekyakka tekyayiringita abula kyajja buzzi nga bulaba amazzi bwe gakola ki amazzi bwe gayiringita bwe kyajja bwekiti so kati nennyo kuza ye abadde awangaliramu kuza kiringa bwenalaba kino essaawa ekiggwerako bwekiti kati then kuza abadde ndowooza ali mu fuuti nga asatu kwabiri okuva ekisaawa kino wekiri mubimpimbi nti wetusongera nti abadde awo kati nga bw'olaba nti ekigundi ekyo wekiri ekyo ekyomuddo kati emabega waakyo kuuza waabadde nga waawangaalira nga tonatuuka wali kaloori eri kino ky'omuddo nayo bizzeewo buzi kino kyonna kyafubutuse kuva eri waggulu gy'olaba eri nekijja paka eno naye ng'ate kuuza kino ewakuuza kino ye abadde ate akirengera kiri waggulu nnyo ku ye kyayiningisa buyingisiro kyemutuukako kyonna kyazze omulundi gumu bwekiti wabadde amayumba nga ameka awo bwe watyo kati wano wabaddewo eyakuuza kati wali nga waliwo amayumba nga mukaaga mulimu ne kalina kalina we gaajigize ne gajigira ne gasigira ziri olwo negamala negatuuka ku kalina ne kalina ne gagisigulawo ne gagijjawo ne gajongera nga bwolaba wali kati entuumu eri bw'ogiraba eri eri wali wegatadde kalina naye nga kalina ebadde erisayidiwa abadde erisayidi wali kati awo gatadde kalina era baagi bampuliriddekawo ebintu byonna awo yinzi gati wabaddeku kalina abantu ne batwala ebyuma ne batwala biki byonna
kati nyumba ya kuza woyali byajivuga nibigirita pakao au eza emwamugira muwanu kati kuza twamugira muwanu no mucyara ne twamugira muwao no mwana yakubwi tubakuza ngabula bemfalisije ejujula ba wansinze ya jizinga nimbi nimbi tubide kao so batugaye ntino kumu abantu abali wano abachali mu ndomo bayinza obutavayo era kisoboka kisoboka kubagomanya waliwo bakira kumacha ne bajja waliwo twakita ejani sinda kubweti badde sinanga kubweti nayi wangeni ati watu wakita niye ajja kumacha mukujja watu wakita najibukako ngatigedde kikoze kyabaana bajidikobo nane bakukolaki ne moto kasatu weziri yawe za kasashi waluna bakiru okuze bivira wona babibika Je suis venu à la maison. Wali omuddo we byabadde yula ba wade bagira bali wolabu gabajjamu amaze bage bakolamu bagasi biki ne wati bachaji kozesa ne byabivuze ebibireta pakeni ne kirala kiri eri maso nga kibadde awo kibadde kigenda pakeni kibadde kigenda pakeni Nenga chumba manyanti abantu abali makati ya bayiti nyo mulimu ne go bajeyo junga tacha ina lususu lususu nga tacha ina ate ne party eri ate party atendi yo abinyo baliyo ne bebe balaze balodi balodi chuva balodi meya bani bonna bali eyo Cheza entry walala neri walala neri walala eri mufa eri batuma yo farm wakoseza neri wakoseza nya abantu cyade kirere ene abantu bawe le 10 plus je valier yo nange la singa ta chava denti miti jino kubawo yo miti jo jya yambye nyinyu Kalitun sadai yang kananga, kwa nda anga mune. Kalitun sari wano na mutono. Kalitun sari wano mutono, ne kalitun se miti minja hao. Jiba deomu. Kalitun mwejiriomu. Mwejiriomu. Jijinga jija stopi nzeko kuchintu chini ukujiawa. Kubanga na ukutusa kunyumba ya kuza, wabadeo kalitun. Wabadeo kalitun se. Uwe wati. Kwa chiba deti sari zanga wali wola wali nita kwa wali tani. Nga wesi tani dandikira, ne kakati. Gwesobu manyati chino. Chuna gwechevu gavwe chitine chijabwa. Paka wewe wasiunga vukufuraji. Nana Hub Mouthwash. Lye dagale tufu. Ye nega kasa mkuja njame nduwa deza amanyo. Amanyo kwa kuruma. Bosa ye chocha. Obe jinyo kwa kaka sanyalala. Bosa nyo vamoru sayi sayi. Obo gaiza rudarumu. Senyesa nana. Na iwe gende deza abafere. Teba kuguza kapa mkutia. Musange mfama sazo na. Nana. Yaka kasiwa National Drug Authority.